yenze kapa pussy cat owa mwe era kuliranye mugambe owa fwe kitegede boba tulaba koma tu tunako tisiat kitegede munange njagala kuisako mu quarantine owange nengeri jankola waba jintimpeke temiteo peleke dwako temiteo abawubireko tugere mbaso mwana tu olaba mwinzi olowooza mbu bibi ewammwe. Let me show you. This is donut. Donut. Numako buli lunaku one bite per day. Tuino saver. So, eno ya lero. Bite ya lero. Otherwise, ngeri jeri nti Easter. Era mwana tusafu. Easter yange. Why cook when abafumba bandi wali kumpi abana tebaseera okitegeza nempima mu bulugu gwensobola okukola nga nfumbye nga nsobola okutumya ka chicken biryani nenkalya omutima ne gukakana by the first time at the Easter me and Temiteo bana twiste wedde okitegedde nienda kulya ka chicken biryani ndakateekayo kagumi nkalya nga kocha omwoyo abadde bambuuza mu nkyalinawo kasente ebbiri vinka zeyayongera mu ngatto zesigaddeyo butawedde munange muyambe ono naye yakoma ku bbiri yasulamu yadde ekido so otherwise stay home, stay safe. Many times in no. Understood? Wash your hands. Nabe mungalo, musigale waka, shegede. Keep distance, shegede. Na kuata uli. So keep distance, shegede. So wala kumogula mutubele safe to sink. Kale mbisele vyo maso. I love you. Mwa. Abata fayo, mbatumide. Kubanga. Ah. Sifayo.